banange bannamawulire ne social media platforms ez'enjawulo TV stations, radio stations, okusigira ddala Sanyuka TV, mwebale nnyo mwebalire ddala, Mukama abanyongerere omukisa. Bannange mukola kinene nnyo okubeerawo kw'omuyimbi oba okuvaawo kw'omuyimbi. Kati bwe mba nkyaliwo kitegeeza mukoze kinene nnyo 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 ku kubaawo kwange. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Basponsors ab'enjawulo bannange babamenyedde amannya n'essuula kwerabira kunoganya ensonga ya ZTE, ensonga ya Nubia, ensonga ya Simbaland. Bannange mwebale nnyo nga nze brand ambassador sinatandika kukola kye nnina kukola. Naye nga ngenda kukola omulimu ogusinga kye mbadde mulowooza kubanga kye nasoose okunfaminga nze kusinga ngenda kubenya obusimu ekisige twajiritte leka ngende essimu eri kiriya nnyonnyonnyonnyonnyo essimu nungi nnyonnyonnyonnyo ate ayina ssimu eyo you don't know. Basponsors mwenna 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 bannange mwebale nnyo mwebalire ddala. Ngira bannange boogedde nti tekutandise nange leero kitegeeza mumbeereddemu ebbanga ddene evyo nakyo minoota bannange Rose Phone bannange aba Mukama Katonda wange mwenna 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 essanyu bwe linzijula ennyo ebigambo bimbulako ne bidduka munsaasire naye nga kye njagala okukakasa nti nga munaana wano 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 tuserena obusungu bonna bonna obwa sho yange eyali postponed ngenda buzza wano nga munaana nkube ndongo ne wenna ayagala ennyo okukakasa abantu tingenda kuba ndongo nja kuba nga asukkulumya nti wabamanyi kyengenda okukola kati n'ekyo kyemumanyi ngenda kikubisaamu emirundi n'emirundi omulundi ogutali gumu kubanga Serena ebyayo biba birala n'ebyenyi biba birala kuyingira 15 ne emmeza miliyoni 3 ngenda kuyimba nga atayimbangako ku Serena o era mpozi n'ekirala waliwo abantu bafe abali bafuna tiketi luli tiketi wewagijja woboza tiketi eyo bakuwe tiketi eri valid kubanga kati tiketi ezeza enkadde ziri invalid tesobola kuyita ku mulyango naye buli owajja tiketi luli gendawo tukwegayiridde egendawo ne tiketi eyo yenyini nyini bagisikaninge bakuwe tiketi entuufu buli omu mu mutendera mu yali agulidde tiketi eyali wa table kola kyekimu n'eyali owa emu kola kyekimu bambi era nga tubeetondera nti kululi ekyaliwo tekigenda kuddawo essanyu tugenda tukubisaamu emirundi n'emirundi tusobole okuba nga tuyumirwa wamu nammwe nsooka okubeebaza bafanzi bange mwenna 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 abangoberera nti mwebale nnyo mwebale ddala okuyimirirangawo wamu nange kubanga oluusi tuyisinkana ebizibu eby'enjawulo naye mwe abangoberera mumanyi kye nsobola okukola ne kye sisobola kukola mwebale nnyo mwebalire ddala ebimu bye bampayiriza mba sisobola bikola era nga nammwe mumanyi nga nkuba gye weyagambye tandabangako nga nyingira mu looji era tojja kundaba n'ebiraoyingira wekka agambye toyingira mu looji kyonna kyayogedde n'ebirala bye baba bankonjedde kubanga waliwo ekiseera w'otuuka bannange mpozi n'ekirala abali ku media platforms ez'enjawulo ennaku zitwagala mumanye nti kyemu optinga oba kyemulondawo okubeera nga likes zibasingira obulamu bw'abantu abalala bambi mu kikendeezi ako likes teziina nnyo kikiziyamba oleme kuba muntu gw'oyagala like otte obulamu bwe bwonna bwonna oluusi nga yandikuyambidde oba oliawo omwana wo
Kifuwa kafuwa kafe kasigalinga kati ya ina makuru. Nga mfunamu nga namu nga mfunamu.
na yeso fafi mkwiswa za tichina tambula uri njagala okusoka kukukola haba tumwina haba wakizi ya bali yeyo tichitulese wanolwaleo ni David Lutalo. David Lutalo agwani jedala okuwakilwa imu kusonga tusele mbate mkabu wate yeyo walako mchalo na yeye nwanyi neso kulo kutuka Ebamuwayo abayimbi abensonga. Nibaba o generation ya daka ungabuimu kakasosi njala ya kwa walu wana walu ya imba kamasu kwa kutani seboga mkonza wama wapasinga tumaba na bako na inga mibari ya machi abenso unga walu o generation ya imu kafiri kutaya amuba tu inspire inga fengze nganze inspired by Moses Mato kufiri kutaya Frank Ambalile baniwa aniamu nibaba o generation yyo ngelimu Lord Fred Seba ta ngelimu kapeyo paulo mchitukendela ngamulimu leani neva sude kanewaba o generation yaji ngamulimu misachi ngamulimu kamili yoni ngamulimu Geoffrey Flyer ngamulimu Ronald Udimahinja ngamulimu Juliana ngamulimu ani yon nechari meza mwechari ya kami nechari ngo mchitukendela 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 kakati newaba anti atewa o generation yao elimuba edikezo elimuwa Saha, elimuwa David Lutalo, elimuwa baimbi ba Rema, naba na lavanji besikenda kuogela kwa. So, Norwecho, Shakira, zani mjeneshoni ya teta. Bino vye mbibibu. So, Lutalo mjeneshoni ye, yomuku pasaji ya abe nisa. Baku wangu kola mchini, kuku wangiru haa. So msaba, chona chechiri, kubanga kwe, oyagala music murungi, oyagala muimbi murungi, oyagala muimbi wambisa wansonga, David Lutalo tosomola kumugu usachi, kumugu samaso, tosomoli ladala, tosomoli. Ni wabata fulumiza muimba, fulupia, orede biyaka fulumia vima lo kumula gantu wachi, wansonga. No wache msaba, hawa wa Disney ina, mwina, hawa uliniza yu hawa andaba kusawe, msaba Lutalo kumuagile. Saba Lutalo kukolechi, tumuwagiri baka amba, azale chibi akola chibi. That is wechibachi, na yate chino si chibi. So norecho, nisonge nyesi wa neyemu, ukongo wola mawagizi, moje tuwagire David chi, Lutalo. Ya kuwe ilayo, ilane tembo ngeina kujigula. Haya, kawanya. Mani ya tembo leso, tembo, mbamu lijo ngeina kukula tembo ya ngeina. Thank you so much. Njagala bena azenso se kumande di jangu kwese. Kwa yani azose. Bajo. Bajo zina fia. Asasude cash. Ya elambelo woku mili. Bajo aleta zikusaba. Bambi muna mauli loyo. Wati kusikuse. I'm going to say, katine chijanga chikula, chise chikula, era ne kushiba, tuazibuze.
Olina yagala okuba luka tompanze ngenda kukola ki? Ngenda kugula tempo yange. Soka ne bannamawulire okutandika okuwagira abayimbi si kibi. Nabwe bamugulayo ku tempo lukuba nti mwaguzeyo tempo singa bbiri. Si kibi. Si kibi. Bamugulayo ba CEOs bangi. Kampuni nyingi ba CEOs bangi. Ifoshi yaguze subaru. Kuki.